Abasubuza abegati na mchibina chaka sita baku ukuluma nti abatembe ya bago wa kungudo zo Mkampala jebuvu deko. Bata ndiso kuda ngabala bidua kungudo nga na chivubo muse omwala gwe na chivubo sako nengude zi ingile bifunga paka za taxi. Sentebe waba subuzi bano Evaristo Kayondo agamba nti ekizibu kino bakitu sadda eri KCCA era ne baba saba okusawe nchiko mvuli chitundo. Okulwanyisa ekintu kino nti wabula KCCA Yesu lideyo gwa nagamba. Fenga kasita, ekintu ekyo twakira kukirira nti tubategeeza obuyinza nti tutekawo obukiiko bwebayita security committees buli street kusobola okutuyamba okubeera ng'embeera eyo tedda kubanga buli wedda etumenya nnyo naye tusaba obuyinza bwekikwatako yesaawa tuyimukiremu ng'abantu bano tebannawera. Abamu ku basuubuzi bategeezezza nga bwe bali abeeraliikirivu ku nsonga eno nti kuba batembeeyi babafiiriza ensimbi nnyingi nga tebakkiriza bakasitoma kuyingira mu maduuka gaabwe. Kubanga abatembeeyi abo banona tebakkiriza bantu kuyingira munda, muntu bw'amulaba nga munonera ekintu munda ate n'ekirala baleeta abantu babaziyiza kugamba omuntu atamanya kiri munda naye bw'aba nga tamusiŋŋaanya ajja directly n'amanya ekiri munda n'osooka omuguza. Obatembeeyi ababeera ku kkubo eno tuba tetukola bakasitoma olujja bagula ku bo wabweru eno tebatuuka. Twabantu baze tufunamu naye ate wadde bambi nabo baba bali mu kweyiiya naye baba bakomyewo naffe tuba tetukola bulungi. Ekkumi nga bwe litakyawa omu abamu ku basuubuzi bawolereza abatembeeyi bano nga bagamba nti babayambako nnyo okutunda emmaali yaabwe era nga bukyabaggibwa ku nguudo ebyamaguzi byabwe bingi kati bidibira mu maduuka. Bajja ne batusuubulako ebintu ne babeera nga bakola ki? Babitwala. Naye kati ennaku zino okuva lwe bagoba abatembeeyi tuli bubi. Neera ebintu tebikyatutambulira bulungi eno munda mu maduuka abasinga twebaka webasi tutuula bakasoma tebakyasobola kuyingira mu maduuka batambula butambuzi. Naye kirungi okutwalize wamu ffe tubadde tusaba oba baalifunyeeko waki ne bafuna abatembeeyi bwe babateeka ne basobola okubeera nga babakolera oba ng'akatale ng'ako basobole okudda batuguleke ebintu. Kayondo agamba nti singa KCCA tebaako kyekola mu bwangu abasuubuzi tebajja kukkiriza kufiirwa misolo gye bawa. Bambala zaabwe Ssemakula yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV mu Kampala.